wa musiti nga n'oluusi bafiriwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleeta ku mugetu ng'era nzeeyo kuva mu buto nayagala nnyo bwenkula mbenga byekwaso n'olumu nze namusalako ne mwebuuzisa nti okikola otya byekwakyo yaŋŋamba bw'oli kulobere nga nze sente z'olifuna zireme kufuula muntu mulala obeerangamu esimbu ebikyamu obigaana ebituufu by'oba osomesa nga abalala. I know that the truth will be alone. Olemeranga konolwaniranga amazima buli lw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu. Never ever expect nobody to defend you. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo kugaggawala naye tebaagala kutuuyana. Sente twagala eby'omugagga twagala. Kati awe nkubuuliza akayimba ako kiki okategeeramu? Okategeera otya ng'ogyeko oyinza okuba wakwata bukwasi bigambo? Edda. Kati verse esooka yagamba atya? Wali awasooka w'okuba introduction. Life is life and every man live it time only. But the best for it to live life is to live the truth in your heart. Era ategeeza ki? Omanyi nsobola okuba nga muno mba nsobola okifuna nga nkiyimba naye nga okukinnyonnyola mu lutuufu lwakyo oluzungu lwakyo olutuufu ekyamazima kiyinza okunnema naye nga ate nsobola okugamba miseebye nti obulamu oba bwe bulamu okitegeera kati nga kitegeeza nti osobola okubeera ng'obuyitiramu okufuuka gwe kyoyagala kiri. Cruise exclusive kwoli kakati mu bulamu bw'ensi eno buli lw'osanga muvubuka munno nga yeeyiyo omuvubuka ono bwe mukutunuliza okuva wansi okutuuka ku mukono waggulu afunye ekiddo kye kimubeeramu wano eno be bano abamu ku bavubuka b'oyinza okugamba nti omusanga ku street naye nga yeeyiya n'ogamba nti embeera awo wetuli naye kakati musajja wange ono agenda tubuli ekituufu kikyakola nsanze wano ku telefayina naye sooka obuze kuba tulaba. Maana tubalamusiza nnyo bakyali baffe mwenna abatulabako ku BBS telefayina eyaffe mwana tubaagala nnyo mwebale kubaayo ba blood mwana. Bakuyitani? Amanya bampita Forgy Spencer Daganja Simoka atanyooka ne wankubadde nga labika nga yinza omubanda wa His Excellency Bobi Wine omuzibu omubanda wa Kabaka owakkabi naye nga tonywa njaga. Maana sigakuba ne wankubadde bansomeramu nti nga labika naye nze sigakuba jjajja. Soko tunolire rasta walayi mullo yogera amazima mullo layira nti walayi sisinywa njaga mullo fiti ngalabika bulabisi mullo fiti amanyaga matofu bakuyitani? Nze Senoga Moses. Oli musiramu? Siri musiramu naye ate niwankubadde jjajjange yali musiramu naye ate nze siri musiramu. Kiki okola ku street? Ku street mbeerako nga neeyiya mu ngeri y'okukuba ennyimba za His Excellency Bobi Wine okusobola okubeerawo n'okubeezaako ab'omaka gange bwentyo bwenjiri bamusite ng'ogenda otambula n'ekizindaalo. Yes, mbakuba kapeera nga bondaba bwenti bwendi oli akaziki konna ka Bobi Wine aŋŋamba ka Bobi Wine konna kayagala gwe kyomanya nti okuva ke yasookerako paka kukaba kaliwo time eyo gy'oba onsanze bonna mbukuba. Omuntu bwakusanga ku street ayinza n'okutya ayinza n'okugamba omuvubuka ono oba ali biki muze ekigwa wali okozeeko mukyamu? Mwana tunno siinayo nnyo omuze gwe nali nkoze nga mukyamu newankubadde abatamanyi bo basobola okugunda bamu bayinza olowooza ndi muyaaye asala ensawo akuba obutayimbwa ng'era wondaba bo nti abamu bayinza okunda baya ne badduka naye nga aba tebamanyi abamu badduka osobola omusanga ng'obadde ovimba bibyo oba oluusi ku booda n'atagituulako naawe yegamba nze mwana nze ogayi mutidde ninga ate nange ndi muntu nga ye newankubadde nze ekifaananyi kyange bwentyo bwe ndabika olw'okubanga abapipo mwennoonyeza amajja mu ngeri bwetyo okusobola okubaawo. Otunda ku njaga? Enjaga sigitundangako era n'okuginywa siginywangako gekyoba omanya blood wa. Bakuzaala wa? Banzaala bayitayo Nakasajja. Okwata wano Gayaza Road n'ofumitayo Kalagi Road kati oba wakava Gayaza weyongerako mu maaso kwa tawuni bakayita Nakasajja. Kati wayingira otya ekibuga? Kale mwana nti bakazende bange bagenda ne bava mu bulamu bw'ensi eno. Bombi Kazende Gaalo ne Kazende Boy. Bonna ebandikaawo ate nga nina baganda bange nga omanyi nti embeera y'ensi tebaya kale embeera y'ensi
olina okwepambanira okusobola okubaawo. Kati bakadde baffe batuvaako buli omu n'apambana bibye era n'abaera ng'afata bibye. Ensonga lwaki nange nalumba sitate ng'ekitone nakirina ekyokuyimba nesalawo genda nga nkikwasaganya ku street bwe ntyo. Era n'abantu okuntegeera we bakola oyo mubanda wa His Excellency Bobi Wine, oyo mubanda wa Bobi Wine. Boro wayingira ku street oyimba okuba kapera ka Bobi Wine n'ofuna ekyokulya. Nkuba kapera ko mubanda. Toyina kyakyokola. Just bisobola okubaawo naye nga kwekwasa agamba nti no. Ostrika abantu emigugu. Ate ekyo kyo sikikola. Mpozi kyoyinza okugamba. Bwemba nga street era ku street kuno nsobola n'ofuna bina ngamba ne mwana lwaki tondetanga y'okubusidde obulika ennyimba za Bobi Wine nondetayo wakiri ku firimu bwe yazannya olunogenda n'obeera ng'okayire bagy'omanyi bu firimu gye bubeera gye buva gye busuubulibwa n'okaleeta nako n'okamunyigamu n'akutemera kyaba akutemedde. Ne mu ngeri eyo nayo nsobola ogiyiribiramu neera nkitegeera mbandidde ku Bobi Wine kuba ngenda n'enkuleetera akasidi akaliko ennyimba ze nonyigamu kyonyiza oba kafirimu kekitegeeza era mbandidde ku ye. Ki ekisinga okuluma mu nsi eno? Ekisinga okunnuma okumpayiriza ekyo kinnuma nnyo mwana. Ngamba mu bulamu bwo kyotulawo nga kikuluma muli eri naye ng'abantu be bakikola abantu nga be bakinkola mwana anti kati oyinza okubeerawe nga people mama bakulaba ng'eyasiimuuka ng'eyavaako kale muli kisobola okuba nga kikulu ayinza otuuka n'awantu awatali aw'obuvunanyizibwa ngamba kati mwana laba nnono mwana fala kiki wakyatuyingiramu naye ng'ate naawe oli muntu nga bbula kuba ekifaananyi gwe oba ofaananamu kirala naye ng'era musigala mwena muli bantu. Osobola okyusa ekifaananyi kino ky'ofaanana? Kisinziira ku kikyemba nkola mu kiseera ekyo kuba kakati oyinza okuntwala awantu ng'oyagala kukolere emirimu egy'enjawulo naye ng'ate bwe naabeera mu kifaananyi kino nga njabba ntiisa abantu. Ogendako mu jimu? Jimu nagigendamukko emabega naye kati time eno manye engeri gye tufatta ennyama gyawo n'onyanya akajja k'abatooto bo babeewo. Olina abaana? Nina batooto mwana. Bawerako anti omusajja omanyi tabalirwa nzaalo naye nga batooto bawerako gye bali bantu. Bonna obalabirira? Bonna mbalabirira we nkwasaayo kyenkwasiza olinga musukumira enkwasa kyenkwasizo no nga musukumira bwe ntyo. Ekyoto kyo ki mu bulamu kye weegomba kyogamba singa lukyo olunaku luwe luti? Nze mwana nze nno kale ondaba kye negomba sijja oba kiyinza obba kale nga oba si kye ekyamaanyi ennyo. Nze njagala kubeera mu life nga ndi free nga buli kimu nsobola okifunamu wemba nkyetaaze mu budde bwakyo. Embeera eno ey'okupambana kupatikana mwana emenya nnyo naye nga nze embeera mu bulamu obw'okwesiima kankugereze ku Bobi Wine nze singa nze nina abasajja be negomba ku nsi kuno ne mwana ate Bobi Wine oyo mwagala nnyo kuba nze ndaba life ye mwana jjajja ayitamu ne waali. Kiki osinga omwegombesa tulireriremu awo eddakiika nga ntono nti mwana omuyaayo olaba lwaki mwagala? Kati mwana oyo gayi nagenda ne mu kusooka omwagalira ddala yewe namulaba namwagala ng'omuntu era nga ye nga sifuddeyo nti kino kyali nga mpulira nze mwagala mu mutima gwange. Kati namufollowing ennyo agenda olaba ate mwana ne omuziki gwakuba gubuulirira ogenda olaba gukwatako kwegamba ogenda olaba mwana byonna byakola mwana nga byonna biri ku mulamwa nga mwana wakuba akazike nawe kyali oyinza obba waggwamu essuubi ne buli owuli akayimba k'omubanda oyo noga mwana ate nsobola kati ogenda okulaba nga ye waali ate naawe ne kikongera okuwa muli biriivu nti bannanga osobola. Naye nga mwana mufollowinga nnyo byakola byonna nze mwana biba kikogamba okugamba mwana akayimba kano yakayimba naye kanongoosa obulamu. Kati ate obuyimba obusinga okunkuba obwa His Excellency we buli nsobola okugamba nti bungi naye waliwo akayimba bakayita we tudda mu buno obutali bwalaavu akayimba bakayita byekwaso ne tudda eri ate mu laavu akayimba ke bayita Promise bana yekankwata buli wenkawulira we nti mwana mpulira nga kyekyo. Kati sooka okubeba ekwaso tuwuliremu. Life is life and every man live it na imoni
But the best for the to live life is to live the truth in your heart. What if it's on for the truth to better be ready to stand along? I say, but if it's on for the truth to better be ready to stand along. Give me yo, ewa feje nakuliri kanoni wabanga yo musaje yali nanga sente nkumu. Bie kwaso yali wakarimu kanoni ngalwalabika ko waita wa munefire. Naye, niche unyisa kusenteze yali alina bie kwaso yali tapo wa musite. Ngano lusi bafiriwe bachala yabakwata ku mukono n'abaleta ku mugetu. Ngiranze okuva mu buto nayagala nnyo bwenkula mbenga byekwaso. N'olumunzi namusalako ne mwebuuzisa nti okikola otya byekwakyo. Yaŋŋamba bw'oli kuloberenga nze sente z'olifuna zireme kufuula muntu mulala obeeranga mwesimbu ebikyamu obigaana ebituufu by'oba osomesanga abalala. I know that the truth will be alone. Olimeranga konolwaniranga amazima buli lw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu. Never ever expect nobody to defend you. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo kugaggawala naye tebaagala kutuuyana. Sente twagala eby'omugagga twagala. Kati awe nkubuuliza akayimba ako kiki okategeeramu? Okategeera otya ng'ogyeko oyinza okuba wakwata bukwasi bigambo? Edda. Kati verse esooka yagamba atya? Wali awasooka w'okuba introduction. Life is life, and every man live it time only. But the best for it to live life is to live the truth in your heart. Era ategeeza ki? Omanyi nsobola okuba nga muno mba nsobola okifuna nga nkiyimba naye nga okukinnyonnyola mu lutuufu lwakyo oluzungu lwakyo olutuufu ekyamazima kiyinza okunnema naye nga ate nsobola okugamba miseebye nti obulamu oba bwe bulamu okitegeera kati nga kitegeeza nti osobola okubeera ng'obuyitiramu okufuuka gwe kyoyagala kiri okuba ng'omusajja weekwaso bwe yali amwegomba n'asobola okuba yagala nti naye bw'akula senga abeera nga ye naye kati ate nze kyemmanyi ate ye yamusinga nako ye kye yali ayagala yali ayagala kuba ng'oli kyokka ate ye yasinga nawo. Kale kali akalaavu kogambye bakayita batya akayimba ka akalaavu? Bakayita Promise. Okagala nnyo? Allah Promise. Lwaki okagala nnyo? Sokote lwaki okagala nnyo? Kale lyrics mwana ezikalimu kugamba kakuteekamu embeera ne oba toyina nnyo laavu ne ate owuliza akayimba ako mwana owulira nga alaali obeera mu kaseera ka laavu alaali byonna ebigambo bye yakozesa nga laali kawa feeling kale ne oba naawe okawuliriza mwana kakubeemu laali yama. This is what I am in love the princess to the max. This is what I am in love the princess to the max. Excess motors bring what I give to you, my best friend. Check this. Twayagalana tuliyala nze nawe nekusoobeza nti guno mukwano gwa bukadde noleka abamwe nange nendeka abafe netufuuka baluganda kumpi n'abalungu noleka abasajja abalina sente nosalawo kumalako nange ku lusoto nasulanga bweru nga noonya sente.